Muhammad Mukungu Ssalongo bwe yali akomawo okwebaka ate n'afuna muganzi we owookubiri ajje asobole okumusuza ekiro kyonna. Wakati mu kiro mu kwesanyusa ono omutima gwe gwagenda ne gwesiba oluvannyuma olw'okugupika ennyo mu ngeri ey'okwesanyusa n'omukyalo ono owookubiri. Oluvannyuma lw'okukutuka omutima n'afa, ono yagenda, omukyalo ono owookubiri yagenda n'ategeeza management era omulambo gw'omugenzi ne gutwalibwa mu ddwaliro lya Busia Health Center 4 bwe baasobola okugwekebejja era ne kisangibwa nti yafudde omutima gwesiba oluvannyuma lw'okwekejja n'okwepika ennyo. Abantu baffe twagala okubategeeza nti ebintu by'omukwano n'okwesanyusa mu ngeri emu biviirako abantu abamu okukozesa amaanyi agasukkiridde, ekibaviiriddeko okufa abalala bakozesa amaanyi g'ekisajja agabaleetera obuzibu. Kiba kirungi nnyo okufuna obuyambi okuva mu basawo ab'emitima. Omutima gwe guba nga munafu kyetaagisa nga tonnaba kwekaliisa at least osobole okufuna okwekebejja n'okwabulwa okuva mu basawo ab'emitima.